Mutele vuchari kubibies telefaina yafe ndi wano kumasengere kubulange mengo mbuga ya sawa saji enkuru wa msinzi lukutusako programu itiwa maso kugwanga mstudio Paul Bukenya Omwogezi wa kichika ky'ebyokulonda njala kutegeza nti okulwa nyisenguzi buvunanyizibwa bwange nawe walaba inyigira mbuli yake no okulwa nyisenguzi kuwira kachiko ka State House and Corruption Unit kunamba zino oyambibwe mbawe misango jangu zina buli yake toto alayentu wakubye mchala oru na ati komusa ino doka mkachiko jeno yiso ketajia kupolako kuba ku 0800 202 500 nikudiramu 0800 202 500 State House and Corruption Unit ate abalanja bakutegeza je tujja walo wano mwembu Kenya umchara buziza kansoke mufuna wano kumutimba gano gwange bamuita bita missi alibu yikwe mugombola yesi agesinga mchala bila nobukule mbezo obulala kuchalo mwami suwabali kuweleza mbuliza Omwogezi wa kachiko hivyo kulonda ntisingo mchala abo mbukule mbezo obulala akizibu kwa simba kukachiko kaba chala olie kati yesentebe obaye kansala nga mchala akizibu kujana yesimba mwumeni kanso structures chabuza nga kansala katugambe nti oba akikira mugombola oba ku district naga kanenyigine mukano ebifumbyo nambi kutandiko bikwabula nga bo chogede ebifumbyo nade na local government bobango oli mu local government local government kuba ku LC3 LC5 genda agulu this is local government yes. Okwesimba weno obodi okulekera abantu bano mukisabala kuva mu local government ya waguru okukoma wansi ku ground yen nenga omukisa guno ogw'obukiiko buno ogw'okukyalo of course omukyala yenaina eyewandisiza nga wakukyala ekyo kwawangalira so okwetaba mu kulonda okwo aso okwesimbawo nga candidate ng'oli waguru eri mpozi ng'oleka ekifo ekyawaguru eri nojja ate nga okukiiko kuno akokukyalo tekali full time tekali full time ng'obukiiko obulala bubeera obwetagisa okubanga obuwa obudde ewozi omukisa ali ku kakiiko akawaguru mpozi ng'oyagadde komawo wansi kuba bwoleka omuntu bw'agenda ku gundi yawaguru aba alina okuleka ekifo ekiri wansi kirala kati awo wenkubuuliza nti omukyala kyakwalifaye ng'okwesimbawo kuva 18 ya okwetaba mu kulonda okw'obukiiko obw'abakyalo teko kubanga oli mukyala ng'olina emyaka 18 n'ogenda waggulu nga wewandisiza mu kitabo ky'abakyala abatuuza ab'okukyalo gye tuyita village women residence register kubanga mu kulonda kuno tetukozesa national voters register buli kyalo kiba ne register yakyo era tugenda kukola register okubanga ennaku z'omwezi 10 okutuuka ennaku z'omwezi 13 June right so abakyala abasobola okwetaba mu kulonda kuno okulonda mpozi oba n'okwesimbawo okulondebwa bebo ng'oli mukyala olina emyaka 18 n'ogenda waggulu ate nga wewandiisa ng'omulonzi mu kitabo ekyo kyetugala kitegekeddwa ebirala byebino ebiba byetaagisa bwoba wabiina bafuzi ng'oleteddwa ekibiina ky'ebyobufuzi tewaliwo nsimbi zakusunsulwamu tewaliwo obuyigirize bwetugamba nti minimum qualification yeno ojabuzi newesimbawo okukulembera abakyala banne ebifo nabyogeddeko ekya chairperson omumyuka we secretary of finance ne secretary wa publicity ebifo ebyo byokukyalo ku mutendera ogw'ekyalo esebo yavuddeko twakazika right honorable Jacob Oulanyah abadde speaker of parliament oba speaker bamusikira dda ate ekifo ky'omoro county mu district y'omoro kyabadde akiikirira twafulumize entekateka y'okulonda okujjuza ekifo ekyomba kwa parliament w'omoro era nga yatandise okutambula program eyo tugenda kubanga tutegeka okulonda okujjuza ekifo ekyo kubanga parliament yatutegeeza mu butongole nkyafu kakikalo so nga amateeka bwe gali gatuwena ku nkaaga mu tutegekera okulonda okwo era twatandise dda omulimu ogwo tujja kubanga tuzabujja enkalala z'abalonzi mu kitundu ekyo kubanga ennaku z'omwezi 14 kutuukira ddala nga 19 ng'enkola bweri bulijjo wabaawo okulonda mugulawo register then register ejja kutimbibwa okubanga ennaku z'omwezi 25 mwezi ogwa April okutuuka nga 4 May then tujja kusunsulamu abaagala okwesimbawo mu kifo ekyo nga 12 ne 13 May
Deni wano onye kalulu Obwogezi okuvanga na kuzo mwezi 16 okutukanga na kuzo mwezi 2 munyamai deni okulonda kuberonge na kuzo mwezi 2 mukaga omwezi ogwokutano. So program ya filmi yetu ajiwadde da ebina byobufuzi birenga bijitunulira okweteekateeka n'okutegeka bakandidetsi baabwe bwe baagala okuleeta. Deni n'okugimanyisa abantu bonna kubanga oli ayinza okwagala okujja okwesimbawo nga taze na kibiina kyebyabufuzi. So program kweri era nga yatandise dda okutambula ey'okujjuza ekifo ky'omubaka owa paalamenti owa Omoro. Okay. Bana Omoro beteeketeeka okulonda omukulembeze gwe baitaga batandise bakunga baberenga beteekateeka okwetoba mukulonda okwo. Okay. So, wagedde ku basente b'ebyalo watugaye tulonda ddi? Okulonda okw'obukiiko obw'ebyalo LC1 n'obwamiruka LC2 kugenda kubeerawo mu mwaka ogw'2023 kuba mu mwezi ogwa July. Nako z'okulonda zijja kubeera mu July ne August omwaka ogujja. Naye ng'emirimu egikulembera egisookebwako tugenda kugikola mu mwaka gw'ensimbi guno ogujja ogutandika mu oluvannyuma lwa June omwaka guno. Kajja kuba ka mugongo nga kali akayita? Etteeka lya okulonda kw'LC1 likyali lya kusimba nyiriri mugongo era litujja okukozesa likyaliwo. Okay. Yes, mpuliriza andaba obo inakyobuuza mwami Paulo Bukenya ono yita ku ssimu ezo ze bajja okkuteerako bazomanyi obeeko kyobuuza kyogamba ku nteekateeka eno basobole okuddamu. Waliwo abali ku mukutu wano naye nga bwe nninda okufuna oyo olina ekirala kyonna kyoyogera ku nteekateeka y'okutimba enkalala ne ku kiko w'abakyala sina kyenjagala kulekayo omuwuliriza tategedde bulungi. Okutimba enkalala oba okumanya ekyalo kyo kikulu nnyonnyo kubanga tugambe nti ffena twaningalira ku byalo walo kya person ku kyalo akusayiningira amabaluwa ago abantu bagula ettaka ne oba ofiiriddwa ng'oba oyagala kutambuza muntu okumutwala gye n'omuzika waliwo abateekako emikono. So okumanya ekyalo kyo n'obukulembeze bw'ekyalo kyo kikulu nnyonnyo. Okay. Ate naddala okumanya nti ekyalo kyo wekiri mu mateeka kubanga kati ebyalo oba ebiwandiika ebiva ku kyalo ne ID card eva ku kyalo ndayo nkulu. Naye ddala okusingira ddala nga betumanyi bannayuganda okugula okutunda ettaka ebintu bwe bityo bajuliza nnyo nnyo mukono gwa chairperson LC1 n'olwekyo kikulu nnyo okumanya ekyalo kyo ate mu kiseera kino nga tuli mu kuteekateeka enkalala zino kikulu nnyo okumanya oba ekyalo kyo wekiri mu mateeka. Bwe waba nga waliwo ensonga yonna yonna ekwatagana n'ekyalo kyo etateredde mu mateeka kyekiseera kino okukitereeza kubanga nga bwe nkunyonyodde ssebo tugenda kuba tutandika okulonda kuno tusooka n'okulonda okw'obukiiko bw'abakyala. Bwe tuggalawo tewagenda kubaawo ensonga yonna yonna etunuulibwa ekwatagana n'ebyalo oba n'emiruka kasita muggalawo ssebo. Kale mpa abasimu omu babiri basatu BBS telefone. Halo. Ee, sali ku telefayina nze busuulu ate gwe era osinzidde wa? Nange nze kitongole mu kiti. Oli mu kiti? Olina ky'obuuza ky'ogamba Paul Bukenya? Nange mubuuza Paul Bukenya. Uno, mwetegefu okuddamu. Kakati mbadde mbuuza, ekyalo nga kinene nnyo nnyo, byose by'okutuwa y'emu. Okay, ajja kuddamu. Webali nyo kungalo mahadada mwagaye ndabira nyo msajja wange Paul Bukenya munnamawulire. Mwami usulambuliza mwami Bukenya bwaba ku lukiiko lwa Ssaabasajja. Mbuliza mwami Bukenya bwaba ku lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka. Kitegedde. BBS hello. Hello. Wali ku telefayi nayo bwa Kabaka amanya. Erinnya nze Sendawula Charles Sina Sinzidde Bukandula Mugomba. Sendawula Bukandula. Kyogamba kyobuuza. Kimbuuza mu kuyo okulonda. Kakati nze ndaba nti ebintu baali bikutte nnyo naddala okulonda kwa kyama LC1. Ate nga ndaba nti akalulu kasinga obukulu. Naye ndaba tebagenda kumpalana ku lyalo singa akalulu kaba kakyama. So nsaba akalulu kabeere kakyama naye abantu tebagenda kulonda singa LC1 lwetandikirako wansi eno gye tuli. Anaakuddamu ye mukugu ono. Mwami busobola yakutuweereza Ssenyonjo Abel ssentebe w'abavubuka mu ssaza lye Ssingo. Webaza bwebaza ndabira bannassingo mwebali kubaako mpaayo mbabiri oluvannyuma Robert Mukasa alina bweru
Mwami Paul Bukenya yebale kunyonyola singa nupe ne wangula munagirangirira. Eba naye wangise bo. Ese ba manya ne joli. Amanya amuze musoke ili ekidusu. Ekidusu kiri ruda wa musoke. Ekidusu kiri uyu kwe district eno wa meta mikaje no munda. Ekidusu. Yesiziro ku okulaba ili certify na ayase. Oyebali ndaira bana kidusu. Buza. Era we kidusu bajagala nnyo ze sima kusimi pereza ya mun. Nsebo. Na azira wasaje wako kuna mugwanga. Ne batusomesa. Tebera nsima. Oyebali kusima. Kidusu wako wakati nze mtoke ije kidusu. Wale wale nyo kidusu. Kansu vile mwamu aba ina musistimu. Kiaru kia kidusu. Kari wale wale. Mpayu wabili. Producer. Alex Makumbi wa Muyanji. Ono yada wuziza na mkua de. Bibi eselo. Kapuwa wangu mwale kule. Na wale kulaba seba amanya nijo sinzi de. Mwale Sasa kila mshukuru wakati. Sasa wote de? Mbozi. Ani? Mathi ya seruwelo, buza. Sema nyo kuwe nanga mpereza ya mchali za ya mkindo nyo kuja kutu wa yoro nchonga. Ji uombe nanga muwe reza program mwendo awachinga tiwa uliku. Kama kama kia kigemanya mchukuru wakati. Mwebale nyo onabule mezi asemba yego bompa oluvanyuma muzinda njaguze wa mwami Bukenya ne mwebale kulaba kuwelezewa ku mutindo bwe unafu wa fobo unafu wa kubera quality kuba wa kisinga kuba kirungi BBS hello amanya ne joli sebo pade mukisomulalo omu ali ku telefoni na nga nsome ya sekimpi Joseph Kansala. Ese ba amanya ne jo sinzi do kulaba eno. No, jo. Jo ero oli ruda. Yene mshenyi. Wa bushenyi obuza ki obula ki onacho gamba. Na kolera. Yee. Una bushenyi mwebale tulaba musazale saba sajja. Eliyeyo katikiro jiyabade mwabale kumwaniriza kale sekimpi Josephu abadde akwebaza bwebaza naye akadde sikyalina yo kanji mwami Paul Bukenya boyina wadda mwabo ngo bako byobaga mwebale nyo abakubya amasimu nabaherezo baka ku simu bwana Serunjo Jowe Chiti agamenti ne kyalo kyabo kinene nyo aliwe byale binene nyo binakutulambitya ngabwe nanyonyudde nga tutandika program emitenderwa egigobererwa okutondawo ebyalo giragibwa giralambikibwa bulungi mutekerya local government act era gyegiba girina okugobererwa naye minister wa local government yafulumya ekiwandiiko era kino ndoza ensonga eno nkulu nnyo njiwulire mwenna yafulumya ekiwandiiko ng'enaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa April omwaka ogw'2022 mugumu ng'ayimiriza okutondawo ebifo ebyobukulembeze oba ebifo ebikiikirirwa okuviira ddala ku bibuga city district amagombolola town council parishes ne village ekiwandiiko ekyo kikulu nnyo kyawandiikibwa minister kyafulumizibwa nagamba nti no okuyimiriza okutondawo kw'ebyalo n'ebifo ebirala bikulemberwa nga benjogedde waggulu eyo so tewali kifo kyonna kye tujja kutwala ekyateekebwa oluvannyuma lw'ebbaluwa eyo okufulumizibwa naye nga okuddamu bulungi ensonga eyo okuteekawo ebyalo si mulimu gwa electoral commission wabula gugoberera emitendere egyo gyalagibwa minisitule ya local oba etteeka lya local government okulonda mwami Sendawula asikiriziganya naye agambye nti nno abantu tebajja kulonda akalulu ka 2018 abantu baketabamu ne balonda obukulembeze bwe tulina era etteeka likyali bwe lityo yakusimba nyiriri mugongo Mukasa we Nabweru agambye nti nno ekibiina ekya Nuupu kinawangula kinalangirirwa oza tulina ebibiina bingi ebyetabye mu kulonda era abakulembeze ab'enjawulo be tulina ku local government ne mu paalamenti bava mu bibiina byanjawulo balangirirwa okay. Musoke w'ekidusu nga bagambye asiimye mpereza era nga bw'obuzizano kasubira ekyalo ekyo nakyo baakakasizza nti ddala kwekiri ku kulisiti kyekimu ne Matayasi nozo weruweero
nese chimpi Joseph Joel ensonga ite tujitegedde vudeko tumutumira kali nabwetembe bitamisi Umwan district councilor mumbulize nti obukiiko bw'abalema n'obwo abavuuka bulondebwa D ali si onolule muloba bwaba ali ku lukiiko livu saba sajja kabaka kirizibwa ku lukiiko lwa saba sajja kabaka ndoza kirizibwa kwesimbawo aba axola and security systems bakugambye nti bayina byonna byamasanyalaza aga solar and security systems ez'omulembe byosanya ogenda bafune axola and security systems bayina amataala aga solar aga compound gaita solar compound lights sako solar street lights na wayagala solar water heaters bekwate gwawa wakaba kugamba balina domestic packages ate nawo osomero abalina ennimiro osobola okubatuukirira erimu abagala backup systems eza solar bakugamba bekwate mwaba supermarkets aba pharmacy boutique amwetaaga solar backup zino baziyina mu bungi ate nga za mutindo gwa kika kya waggulu balina bagamba balina n'obukuumi bakutana n'obukuumi mu kifo kyo ng'oyagala CCTV cameras ez'omulembe oba alarm systems ezinaakulabula nti waliwo ekigenda mu maaso kuba ku simu eno 0 30 M 4 3 0 5 6 0 30 M 4 3 0 5 6 oba 0 8 9 2 0 9 2 4 9 ngenda kusembya ya Fadlack restaurant and catering services be bakafulu mu kufumba emmere ya buli kika omuli pilao enkoko ensike ekinyogo ekikwafu oluwombo ekyennyanja nga kiramba oba embuzi enjoke ate mu kisiibo kino bakolera enteekateeka y'olusaniya luliko buli kimu omusiibi kye yandyetaaze aba Fadlack restaurant bakuleetera emmere wano wonna w'oli ate nga bakola outside catering ku mikolo gyonna basangibwa ku Cares Corner Ben Kiwanuka Street mu Kampala ne namba y'essimu njagikuwa 0752222477 oba 0782M8596 bagenda bagamba ekinyobwa ekikwafu oluwombo ekyennyanja ne munkwasa amaddu ne mwa mpolo Bukenya mugambo bubo siibula ensi mu second wabuuziza ku person with disability abukiiko abakadde abavubuka obukiiko obwo obutegekebwa mu nteekateeka ya general elections kubanga bugenda ku local government 3 and 5 ne mu parliament so enteekateeka yaabo ejja kutambulira mu general elections ekyaliko enaba kutuukawo mpozi nange mbasiima nnyo olw'okubanga mugoberedde program eno n'ebibuuzo n'okuteesa kwe mulese mbaagaliza ennaku ennungi eza Easter n'abali mu kisiibo kya omwezi guno omutukuvu ogwa Ramadan ekisiibo kibagendere bulungi nsanyuse nnyo okubeera wano amiina nnyo Awesome. Yeah, Paul Bukenya, Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda, tulabire mulamuzi Simon Mugenyi byabakama ne ttiimu yonna. Awesome. Bebala omulimu gw'obakola gw'okuweereza. Tugenda mawulire ageesige ka Stella Nandawula, Mire Nambola, Nyirutalo. Enkya tusinkane mu CBS Posa, Trade Fair mu Lubiri Mengo, tujja kubaayo. Akomata kumira mpeera nze Steven Dunstan Busura, wangala nnyo. Ayi saba sajjo.